Minister Mbezi owebya maulire n'okulungamya eggwanga Godfrey Kabyanga Baluku asekeredde abogerera NRM ebikikinike nga bwe baweebuuse n'okwongera okukakasa nti be bakweka abakenuzi olw'aba minisita abakwatiddwa nga bateeberezebwa okwenyigira mu kubulankanya amabaati agali ag'abantu b'e Karamoja. Minisita agamba nti aboogera basaanye okujjukira nti bannansi okutegeera nti waliwo amabaati agabulankanyizibwa yali gavumenti ye yabatemyako era ye yeekwatidde baminisita abasongebwamu ennwe ekiraga nti NRM tekkiririza mu buli bwanguzi. Gavumenti ye yabizuula kubanga whistleblower omufi wa firimbi yabulira State House Anti-Corruption Unit. Ate naba maulire benyini olupapula olwajja ya maulira gasoka yali New Vision lupapula lwa government kati siraba ate wetugamba nti ebintu bijja kutatanya ekibiina kubanga ekyo ekibiina kiri resolve kulwanyisa obuli bw'enguzi. Okutuukiriza ekyogerebwa nti omweyogereze takusuza Kayanziko, minisita agumizza banna NRM obutaba na kutya olw'okukwatibwa kwa bannakibiina bannaabwe ba minisita kuba okulwanyisa enguzi kye kimu ku nnono z'ekibiina. Kati kye mbadde nsaba bannakibiina bonna na bannayuganda bonna ebyo bintu tibiba tataganya mulinde kkooti zisale ki omusaba. Ziwulirize buli omu gavumenti beevunaana baminisita n'abaminisita beerwaneko then kkooti esale ki omusaala. Minisita agamba nti ekiri mu kukolebwa gavumenti okukwata baminisita baayo kwanukula kunene eri ababadde bajyogerera nga bwe yalemererwa edda okulwanyisa enguzi era abatannaloza ku bukambwe bwayo mu kulwanyisa obukenuzi ke kaseera beekube mu ttooki. Naye okulwanyisa enguzi yali mu 10-point program ate njagala kubakakasa nti gavumenti eno ejja kulwanyisa obuli bw'enguzi. Kubanga kati ndowooza tutandise zero tolerance ate ndowooza ekyo kibalaze ndi tewali na muntu n'omu ali above the law kubanga n'abaminisita kati bakoze ki batandise kubakwata batandise kubavunaana kati abo abali wansi babeeremu wakeefu. Okusinziira ku minisita, gavumenti okwata baminisita kya kwongera NRM ettutumu n'okuwa bannansi essuubi olw'okuteeka mu nkola by'ezeesuubiza. Bw'ati abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abasabye okwesonyiwa omuze ogw'okubulankanya ebintu ebiba biweereddwa bannansi basobozese gavumenti okutuukiriza ekigendererwa kyayo eky'okutuusa ku bantu obuweereza. Ekintu bwe kiba nga tekiri kikyo okiveeko. Ate njagala okubiriza abantu bonna bakulembeze bakozi abantu tubatuuseeko saaviisi gavumenti bweba etuwadde ssente abantu tubatuuseeko ki saaviisi. Bo abakalamoja abazizzaamu amaanyi nti babe bagumu akadde konna bakufuna amabaati gaabwe kuba mangi ku gaali gatwalibwa gakomezeddwawo. Abantu b'e Karamoja babeere wakakafu amabaati gaabwe bajja gafuna kubanga bwendaba buli omu agala kuzaayo ki amabaati. Ate ekirala mukitegeere nti waliwo n'abalala baminisita be muwulira nga tibafuna ku mabaati g'e Karamoja kubanga kati mu ofiisi ya prime minister mulimu minisitule nyingi n'ewaffe y'erwenzori naye regioni mweri naffe tulina mabaati mu prime minister's office. Paul Mugaba, Omumbeja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukulum.